Omuvubuka mawandaazizi w'emyaka 19 yaganzibwa omukyala omukulu omuzungu w'emyaka 75 ebibyebibi enjala bwe mukubye kakati ali ku kitanda. Mwanda tumusanze Mulago ng'akankana olw'enjala emuluma. Mu kiseera kino bamutunze emimu olw'obuvune bwe yafunye nga bakira muganzi we Lisalasoni amuli ku lusegere okumujjanjaba naye ng'alabise nga bimusobedde. Ejjo nabadde nva kunaaba kati banavuddeyo okunaaba naye ngenda okwebaka kati nasituse ekiro. Kati nita niko kuhula nga sewulira bulungi au nita lantuka ni mguwa wansi. Kati ono nangu kwa tijia ni nzira yo kuhulija. Yabu wadde vudamu upucha sati kituwe chaba. Temi mwana ija atika atinga namuno msuja suja. Mawanda agami ya tibia subida sube bili kwa mchisera chino. Iyeno mzungu wete bacha ina chakulia ya deje okunywa. Ganda wanda tewali wadde ne chikumi zengu kuhuli. Tewali wadde ne chikumi. Nze nga nkubuulira amazzi tewali wadde olaba ne okubeera wambirigo. Ategeeza nti yatalantuse n'agwa okuva ku kitanda n'afuna ebisago era nti okuva lwe bagenze Mulago bamujjanjabye ne bamutunga emimwa naye ng'ekyokulya tebakiina. Era kyova nandese mu ggwe era nnyambye buyambi kyova nnyambye ne mwebaza kasita ekirungi abadde antuusizza wano. Abasawo ne batandika okunkolako era obwedda neebasa naye era kati Katonda nga bwakundeetedde bannaabwe. Mawanda munaku gy'ali muno okusoberwa asabye bannayuganda okumudduukirira kuba mufirika munnaabwe era nti byasuubira si byafunye. Abasobola okunnyamba musobola okunnyamba kuba nze nemufirika munnammwe ate nga gyemali bazira kisa munnammwe n'abasobola y'okubeera akasente era mwe mubimanyi banyambe buyambi Katonda alibaddizaawo. Agamba nti mukiseera kino atera okudda ewaabwe kuba bulijjo bakimanyi nti ali bulungi. Kale omanyi bino ebyaffe ebyekikuvuka n'ogamba nti nina ssente oba ki kati nabo bennyini banneyawulako oba okigaba naye nga tewali nnyo kyamaanyi kyabanyisa. Ye Lisalasoni atambula n'ekicupa ky'amazzi gagambye nti gaasibirira nga n'okusula bw'atyo. Water. Now what are you going to do? You have not eaten. Bwadde bwongera ne bafuna omuzi ekiseera aba ku TV abatwalidde ku kyokulya era oluliddemu Mawanda n'afuna agatuula abasuubiza nti oluva Mulago akubatwala entebe gy'agenda okwasiza okutuusa Lisalasoni lw'anaddayo Sudeni. Bantu akulaga emboozi yaabwe ku lw'omukaaga nga ne ddereeva abadde abatambuza asobeddwa olw'okuba tebalina ssente nga ne wooteri gye babadde basula baagobeddwayo nga Lasoni atuuka n'okwagala okusinga emmeta ye ekika kya Dayamandi eri omuntu yenna asobola. Kyokka bano nga 25 omwezi ogw'omukaaga omwaka guno bajja wano ku kisabe kyaffe nga beetekera embaga yaabwe. Yo Bannayuganda mwenna mwenna ennaku z'omwezi nga 29 banaye mbayita ku mbaga ennaku z'omwezi nga 29 bali ku Speak Resort Hotel bannange tufene tufereyo. Obedi Utale yakusakidde gwe okulabuka Eddie TV.